kwata ne mukwata ne kyennyanja ne mukwata nga alina kokota atagiziza na gitundu nja kumusiba nga ndi wansi wa nankabi. Kubadde kusikangana na kugwirana ng'abatuuze ku mwala e'Kasenyi balwanira ebyennyanja ebibadde bibagabirwa Haji Mabali Abdu akulira ebyobuvubi ku mwalo guno. Ebyennyanja ebibadde biwerera ddala byakwatiddwa ng'entabwe eva kuba nti byavubibwa nga bikyali bito era nga abavubi ababadde babikukusa olwategedde ku lukwe lw'okubagombamu obwala ne babulawo. Wabula ekitimba kyakwasiza abadde abisaabaza ategerekeseeko erya Bukenya. Kino njogera kya nnyanja ongamba bizinensi njagala oyogere nga tobuguutana. Eriyato sari kola kuleta byennyanja. Waliko yakuleta ki? Egambe eriyato eryange bya basubuzi. Omayibo ino omusango. Omayibo ino omusango. Kati ngenda kuteka ku misangeji. Olwakute byennyanja bino, Haji Mbabali n'asalawo okubigabira abatuuze, kyokka bo ne basalawo okubigwamu obugwi. Mbabali ayogeddeko ne Bukedde TV, naye yalayirira okufaana abavubi abavubisa obutimba obutakkirizibwa, omuli kokota ne manyala, era ng'obumu ku bwo yabusazeesaze. Kinajjukirwa nti ebikwakwete ebyokulwanyisa envuba embi bize bikolebwa ku myalo egy'enjawulo mu ggwanga okulaba nga bataasa ku byennyanja ebito ebikwatibwa abavubi abeefudde bandiwulira era ng'amaato n'obutimba ebiwera bisaanyiziddwawo mu bikwekweto bino wabula nga ne wetwogerera abavubi tebannateeka mu nkola ebyo ebibalagirwa. Naye nze olw'okuba seetaaga na ssente mu tewalya muntu ayinza kunsasula ku nsi wano okujjako Katonda. Nze numirwa nsi yange nnyanja yange. Buno nabusazeesaze bonna ne mbukutulakutula. Newe mbuleka wano okumala ennaku 10 tebukyatwalibwadde okubutwala mu nnyanja bukole. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.